emyaka 26 egyakayita mu kisaawe Kololo ekisaawe ky'eggwanga bannansi ba Uganda bayitirivu bakijjuza olunaku olwo nga bwe nkugamba emyaka 26 egyakayita olunaku olwo mu bannansi ba Uganda abajjuza ekisaawe ky'e Kololo mwabo nange Kasita wa Bobby nalimu mu bantu abajjuza ekisaawe twali tuze kubeerawo nga bajulizi kulale ya General Museveni eyali esembayo mu biseera ebyo mu mwaka gwe-2001 General Museveni ng'ayise bannansi ba Uganda mu kisaawe Kololo ku lukuŋŋaana lw'olusembayo ng'asaba bannansi ba Uganda bamuwe emyaka 5 asibule agende. General Museveni mu bantu abali mu kisaawe Kololo be yali agamba nti abuza emyaka 5 gyokka gye yali asaba ku olwo olunaku nange nalimu nga bwe nkugambye. Abamanye Nateete we baziika omuyimbi yali omuyimbi Mito Sama nga oyambuka ku bazadde oyisiza ku bazadde katono Mito Sama yaziikibwawo simanyi oba amalaalo gakyaliwo naye awo we baziika Mito Sama waliwo ebitooke ebiwanvu bwe biti kwe nakunyula ekisanja nengenda nakyo nga nkyesibye mu bulago mu kisaawe Kololo nali muvubuka muto naye nga ntandise okulonda nasiba ekisanja mu bulago nengende Kololo nga nnyimba oluyimba olwali lugamba nti muzeeyi agambye tumwongere 5 agende. Katonda nakkiriza General Museveni kye yali asabye bannansi ba Uganda ne bamuwa oba ne tumuwa emyaka 5. Bwe butukidde olunaku olwaleero nga General Museveni yali adda ebigambo bye era mu bannansi ba Uganda abeewuunya ebigambo bya General Museveni bye yakyusa nze mwendi naye njagala obigamba bino ebigambo bino bye nkugamba olwaleero bannakibiina kya NRM mwenna bannamagye bamukwata mundu namwe mwenna bali mu gavumenti ya General Museveni saako ne bano aba PLU abeefudde ekirala abamenya amateeka n'alabe ne Speaker wa Parliament olunaku olwajjo ng'ategeeza bannansi ba Uganda ku mukolo gwa ba PLU nti bannansi ba Uganda bonna balina okubeera mu kisinde kya PLU ng'akyogera namba 3 mu ggwanga Speaker wa Parliament yenna nga akankana yenna atuuyanye ajjeyo akatambaala asiimula entuyo ng'akimanyi kyakola kikyamu era kimenya mateeka. Naye njagala bategeeza bannansi ba Uganda ebigambo bino mubiwulirize era nsaba vidiyo eno mugitambuze etuuke ku banene b'ekibiina kya NRM wamu n'abakwata mundu bonna. General Museveni yatusaba emyaka 5 mu mwaka gwa 2001 ne tukkiriza nga bannansi ba Uganda nange nalimu. Katonda takolanga konsobi awadde ekibiina kya NRM ne General Museveni obudde bungi ng'ayagala obbakakasa oba balaga nti musobola okuyimirira ku bigambo byammwe. Mwagenda mu nsiko mu myaka gy'ekinaana nga mugamba nti ekyabatwala mu nsiko kulwanyisa fugabbi kujjawo abakulembeze abaali tebassa ddembe lya buntu kitiibwa abatebassa mu ddembe lya buntu kitiibwa saako n'abakulembeze abaali beeremeza mu buyinza wamu n'okukyusa obuyinza mu mirembe bye byabatwala mu nsiko bakadde baffe. Katonda n'abawa omukisa ne mugenda mu nsiko ne muwangula olutalo. Katonda n'abawa omukisa ne mukulembera eggwanga lino okutuusa mu 2001 General Museveni basabira emyaka 5 era Katonda n'akkiriza. Oluvannyuma lw'ebyo wakayita emyaka 26 era Katonda akyabawadde omukisa abatunuulidde. Ne Katonda takola nsobi. Bino bye njagala bagamba bakadde baffe byonna ebyabalwanya byonna bye muzze mwogera byonna bye muzze musuubiza bakadde baffe ne bajjajja baffe ne batata baffe naffe ne mubitugamba kakati biri ne baana baffe muganye okuyimirira ku bigambo byammwe. Bino bye mbagamba bakadde baffe abali mu buyinza bamukwata mundu nga history bwaddiŋŋana oba bwaddiriŋŋana bukyanga Uganda ebaawo tebangako na buyinza oba tekyusangako buyinza mu mirembe. General Museveni ne gavumenti ye Katonda abawadde omukisa okulembera eggwanga lino emyaka 4. Katonda yababikako akasubi mu nsiko. Katonda abawadde omukisa bannansi ba Uganda ne tubawuliriza bakadde baffe bajjajja baffe n'abaana baffe tubawadde omukisa buli kimu ne mukikola buli kimu ne mukifuna. Ne Katonda alaba bwe muba mu kaseera kano temutaddeewo njawulo wakati baabo
be mwalwanyisa be mwali mugamba tebawa ddembe lya buntu kitiibwa tebagoberera mateeka batyobola eddembe ly'obuntu bawamba abantu batta abantu mwe ne mugenda mu nsiko mubimalewo byonna naye nga mu kaseera kano bye biriwo bakadde baffe essaawa eno muyise mu PLU n'ebirala mwagala okukyusa obuyinza nga mweyambisa paalamenti naye njagala obbagamba PLU n'ekibiina kya NRM nga isole bwaddiŋŋana muzanye loolo ya bitundu 9 okuzza Uganda emabega gye yali mu kukyusa obuyinza nga tuyita mu kuyiwa omusaayi. Bino ndi Munnayuganda nze Kasita wa Bobbi nzaalibwa Gomba mu Kirumbe Gomba wanje LC1 basebo ne bannyabo abali mu gavumenti ya General Museveni bamukwata mundu Katonda abawadde omukisa ne muli ebigambo byammwe n'abawa omukisa ne muli ebigambo bammwe n'abongera naye mbakakasa kubigenda mu maaso sipiika wa paalamenti ku bye yayogedde olunaku olwajjo ku bye mukola mu kalulu ku bye mukola mu bannansi wano isitolo agenda kuddawo naye leero agenda kuba wanjawulo wagenda kubeerawo olutalo olw'emmundu wakati w'ekibiina kya NRM ne PLU wano wagenda kubalukawo olutalo wakati wa PLU n'ekibiina kya NRM nga lwa mmundu kubanga bonna bakwata mmundu bonna balina emmundu bonna balina abajasa babakkiririzaamu ne mukimanye ensi ebalaba Katonda abalaba bwe muba muyambyeko okuzza okuyiwa omusaayi wano mu ggwanga ng'ate bakadde baffe abali mu buyinza emyaka 40 mwagamba nti mwagenda mu nsiko okubimalawo mbakakasa tebigenda kubayamba temugenda kufunamu mugenda kwonoona eggwanga lyammwe mugenda kuzza eggwanga lyammwe emabega temugenda kuyambibwa era kijja bakosa mmwe n'abaana n'abazzukulu ffe weetuli ku lwa Katonda n'ensi yaffe tubatunuulidde naye Katonda takolangako nsobi abawadde chansi zonna ne muganya ozikozesa muganya oteekawo enjawulo muganya okukozesa omukisa Katonda gw'abawadde muganya okuwuliza bannansi ba Uganda tulajanye tubibagambye ffe aba generation eno abakulembeddwa Kyagulanyi Ssentamu nti twetaaga okukyusa obuyinza mu mirembe mubadde n'obudde ebitundu 99 ku 100 mubadde n'ebikolwa byonna okukyusa obuyinza mu mirembe n'okukkiriza bannansi balonde obuyinza obukulembeze bwe baagala bakadde baffe byonna mubiganye mwaddira emmundu ne muzitunuza mu bannansi ffe tubawanikidde emikono tetugenda kubakuba tetugenda bavuma tetugenda kukwata mundu tetugenda balwanyisa naye mbabuulira olutalo lugenda kubalukawo wano wakati wa PLU n'abanene b'ekibiina kya NRM jjukira bonna balina emmundu naye mbabuulira mugenda kuzza ensi y'abaana bammwe n'abazzukulu bammwe emabega era nga isole bwali